Okay, kale yatakutule kufanya nalo kusema official nkwaniza ogambo tia confident oli bulungi nokura Sunday kubika kamungabo inzo kubanga otegeya nenga nzimo kwa nategeza nti check ameuka koma ya kawinga show za pete tukola agenda ya berenga ata kuyamba kubawe tago kubanga osabirako osoro kubiranga ate oyita yuko na biranga osabirako mu mbere fanagana ko bwejo anyway obira mukwemeza kugwanga okulayira kachitegeza nti ababaka abalonde nabo bali mukwete kateka okulayira so tugama tugenda kupanga tunoonyako abambe sho kupanga tufunako atubafune tumanye enteekateeka ziri zitya arihaso z'oluzungu bazikoze sikukola bintu byetwasembayo okulaba nga bakansala ne bakiyamaani babikoze ne tuswala mu ggwanga lino ffena ffena ne tugwayo ne tugaa katukoze tya katusoge tulumbeko eno mu ghetto ate tunoonyeko ku babaka ba paalamenti betwakutte ne tujja from ghetto ne batwala mu paalamenti era tulina omubaka Shamim Malende twagala tumanye ekisooka yeetegesa atya okulayira yeetegesa atya n'oluzungu ayinza okuba alumanyi kuba yogera nnyo mu kkooti naye tatidde omanyi nti omubaka asobola okutya n'atuka okuwanika ate olumunga omanyi n'empewo ziyinza okulemusa nina omubaka Shamim Malende omubaka nsanyusa okulaba nange nsanyusa okusisinkana muganda wange tugaye katukunoonyeeko eno omanyi mwayogeranga nti muli baka ba wansi muva mu bantu ba bulijjo nga tulowooza nti mutusudiya naye tugambe era tumusanze eno mu bantu aba bulijjo gy'abeera bigenda bitya sebo biri bwe bityo mpola twebaza Mukama Katonda kubakyali abalamu naye ate era tukyapushinga bannaffe abali mu makomera n'abalina ebizibu eby'enjawulo twongera kusabira wamu tusaba okutaasa kwa Mukama Katonda kutuuka essaawa yonna nga bannayuganda bwe basuubira lwali olunaku lumu n'oloota okwesimbawo n'ogera ne weewandiisa Katonda n'abeera mwesigwa n'oyitamu kati awo ky'okuyita nale bwe tubanga bakukina nonda nti ungowanise vooti kakati ye point eri ku bulimu bwa buli munnayuganda kulayira kutuuse ate munayongo oli omu ku babaka b'omukisa teri wadde agezaako kunyeenyaako nti Malende gaye teyabatizibwa Malende teyasoma ndoza bakeberaawo naonaona nga tabaina bakuyita first of all how are you ready okusookera ddala ekituufu kyo kiri nti mu maaso ga bannayuganda ne bannakampala obuvunaanyizibwa buno bwe bantise ngaomubaka omukyala nina okuba nga mbutuukiriza ate era n'okutambulira mu bigere byennyini nnyini bwe bansuubira okubeera nga njogera eddoboozi lyabwe ate n'okulaba nti no ekifo ky'okugenda okuba kiikira mu paalamenti nkikola olw'ensonga nti ndi mukakafu era ndi mugumu nga bbo nti Robert Kyagulanyi Ssentamu omukulembeze wange ate nabo bagamba ye pulezidenti gwe baalonda era ffenna gwe twalonda n'olwekyo kitukakatako era nga Shamim Malende okuba nti tugenda mu paalamenti eyo okuweereza abantu n'okwongera okusitula eddoboozi lyabwe n'olwekyo ensonga y'okulayira tuli betekuteku mu ngeri yonna naye nga bw'omanyi nti ffe nga abali ku ludda olunyigirizibwa era abaagala gavumenti ekyuke ababadde balina okuba nga ffe tulina okuba mu state house essaawa eno tewali nnyo kitu ekisaitinga tetuli bakyamuukirivu naye ate tuli basiimu muli mutukutuukiriza buvunaanyizibwa bannayuganda bye babakwasa nga Shamim Malende ndi musiimu eri bannakampala kuba nti banteekamu obwesigwa ndi musiimu olw'okuba nti ekibiina kyange National Unity Platform kyateekamu obwesigwa ne kimpa tiketi eyo omukulembeze wange Robert Kyagulanyi Ssentamu ndi musiimu nti bannayuganda batulinamu essuubi nti we tuyimiridde bwe baagala okuyimirira ate batulinamu essuubi nti tugenda kugguka paka muki mu state house y'ensonga lwaki ekifo ekyo era ŋŋenda kukitwala kituulemu mbeere nga mpeereza bannakampala era nga bwe baŋŋamba buli gye mpita ku street ne nomugeto yonna gye ndi baŋŋamba pulezidenti waffe mutugambire kino pulezidenti waffe mugambire kino naye nomanyi pulezidenti gwe babategeeza munnange bamanyi Robert Kyagulanyi Ssentamu soona yalayidde nedda baaba era bwe bakugamba ti pulezidenti waffe Robert Kyagulanyi Ssentamu n'olwekyo genda mu paalamenti osigale ng'okiikirira ebiki ebirowoozo byaffe okozesa platifoomu eyo mubeere nga mwogera amaloboozi ago ng'ate bwe mukushinga state house obukulembeze bukyuke emirembe olunaku mulindwa olayira nga mmeka ndayira nga 19 mwamu kubasembayo ndayira lwakusatu enteekateeka abantu bamanyi mani twagala okumanya kati saa zino yesu twagwa abantu bakyagirimu naye ale munaye nga bana musago tebalya onookulya waliwo ayinza otugaa nti ndi muswago n'ebyokulya nabivaako abantu batawa kumanya omubaka agenda kwambala ki ekyo kikulu nnyo okuva ku lugoye agenda kwambala ki agenda kusuulamu ki ekyo agenda kwambala gomesi agenda kwambala kitengi agenda engoye wazitumiza dde Dubai wazijjamu abantu kibintu byobaagali ibyo kati ona eno saimo
maybe okwa ukanako n'abakulembeze abamu fe abasibise no wansi nga tuvudde mu bantu tumanyi embeera y'abantu kyetegeeza era ekimu ku kyetu promotinga kyemuli ky'oba okola kyonna beera ng'owagira omuntu w'ono waaki owa bulijjo n'olwekyo ne waba ogamba nti ngenda kwambala lugoye genda mu dduka omu kiyembe gangweno wansi mu ghetto mu kawempe n'omumakindi owa beera ng'ofuna ebintu ku kibuga wakati obeere nga owagira abantu abafu n'olwekyo nga Shamimu Malendo mpaka omukyalo omulonde yalonde abantu abasukka 23,000 tewali nsonga yonna lwaki nyinza ogamba mbu waliwo ekinexciting nga muninyenyonyi ntumya olugoye bwe lunedda baaba tewali kweteekateeka kwanjawulo wabula bye nnina mu wardrobe bye ŋŋenda okwambala era mbina ebifo engule engoye zisawano owamukwano gwange Oscar owa 256 fashions nzize kunfuna ku ngoye ng'engeri endala yonna kubanga era bulijjo wempiking engoye n'ebifo ebirala ebya ghetto abaana baffe bwe bakolera batunga engoye so kino kya bulijjo routine tiweba ofunye akaseera neweba sibino ti oba kulayira oba ki okusobola ogenda n'opiking olugoye n'oyamba n'olwekyo ewange nga Shamimu Malende tewali kweteekateeka kwanjawulo kyensinga ate okutunula n'okweraliikirira nti tugenda okulayira naye obuvunaanyizibwa bw'amaanyi mama abantu baabali bagamba mama Kampala obuvunaanyizibwa bw'amaanyi nnyo okulaba nti nno tusigala nga twogerera abantu abanyigirizwa okulaba nga bali mu makomera bavaayo okulaba nti abalina obuzibu bakolaki bakolebwako emisolo mingi tulwana okulaba nga tugyogerako n'ebisigadde nga omanyi nti bannayuganda munaine bannakampala embeera mwe bali tekutaki tesanyusa alina okukyusa obukulembeze mu mirembe kale kakati ndoozi omubaka tugenda kumubeera nga tumugulaba nga agenda okubeera ng'agenda ku dduuka ate tujja kuba tumugoberera mpolampola tugende tulabe olugoye kirwa alonze alonze kale omanyi nti Shamimu ayinza okwekyangirawo n'ayambala ekiteteeyi kya yero era nze olugoye ebya bulijjo twambala ebya bulijjo ebya bulijjo katubeerayo nekatupiking engoye ebya bulijjo olwoyambala kuno okulayira yes tusiima Katonda naye ate at the same time tugamba nti ekiriwo kyetwambala tebiri mukweteeka amategenze bulaya sinoleta olugoye lwaki bintu bya bulijjo mama Kampala omutegeera nnyo atubeereddemu oyo mama Kampala atubeeramu omutegeera kakati katumale ogenda ofuna engoye zagenda okwama nti okulayira kwatuuse mbalamusiza kati wena wama gye mukiringira ffe ebifo byaffe byebino bwe twogera ku ghetto etwogera ku muntu wa bulijjo kyetuba tutegeeza era ntegala kwenkalejinga n'abakulembeze abala n'abantu abala bonna buli omu wooli bannange tuwagire abantu baffe no wansi mu ghetto twagire abakyala abo abali mu butale mu kiyembe wansi tulobye okugamba nti ebulijjo kikatusigiza nalinyenye nigenda kulekyalukoyo tuwagire abantu baffe ate n'ekirala Simo kituyamba kuba tuwera nga tuli mu bantu baffe nga bano katono Oscar tuyambako okupromotinga ebitone byabwe tuyambako n'okumanya ebizibu byabwe byebayita mu bizinesi zino alina zagenda okukiika mu paalamenti nina okumanya bizinesi community eno wansi bayita mu mbeera ki era kinyamba nemaokubako kyenkolakikubako kyenkolako so n'olwekyo ensonga ezo amaanyi nga mangi soka oyogere nonalebo nga tweyongere ne gundi onalebo yakujja mukomera bakusiba ddi webale nyo balire eddala bannaye simyenyo simire eddala tulinze paalamenti y'abantu ate nalo alo bannange kyakabinyobatugenda kukola ndoozi olaba Simo omantuaaembeeraye ate gewalondera wabanaye nga mwebale nnyo mwebale kwebeereramu kyekisinga obukuwebale okyagamba yakyembaddengeza okugamba Simo gamba bwetubeera mu bifo nga bino ebyabantu baffe twongera okutegeera embeera mwe bayita twongera okuexchanginga nabo challenges nayo n'abantu se mu paalamenti nga nkiikirira omukuka wa ghetto nkiikirira omukyala oyo waza nkiikirira munnayuganda oyanyigirizibwa njogera from an informed point of view njogera nga manyi nti abavubuka banyigirizibwa bwe bati abakyala banyigirizibwa bwe bati
Matiyo wasinzidde ku kyokumulonda. Zino kala zizatera okwagala zino olumu nga zibuzaabuza zaaka nnyo. Aba alina okifunanga kulungi era katuwedde nate nabimufunidde wedde ye abadde akimanyi nti era balina okujja wano kukolesa ekyokunga kirungi so katuwane eno balina okupimawo enti. Okay, kale kisa emo fish tugenda kule kango otunga. Tunyumye mu nomubaka. Akimala banga ngachi okubanga kisenje okitunga. Dashaka 15. Kale katafika tujja tunyumye mu nomubaka mpola mpola. Ate tukomewo nga tulabe wona abo otusi. Kale tuchiagenda match tuli nomubaka nga bagenda masubira nga tebatunga olugoye lwaffe. Omubaka. Hanga tuchalinda olugoye. Omukolo basabye abantu babadde babiri balamba. Basatu. Basatu. Na uli denga babiri, then abaliko vule mbebali na basatu. Bali basatu, umubako vela wakuna,
Bani agendo tuwelekira ko kubatulaba nchitete iyo tubunga chemuto ningamba omubaka ojja kuleta bizimu parliament wa saimo omere twasomeranga twaberanga kusomeka kati ngabana bana bapewa babajja mwana mpya wa abajja obeyano gamba kakati mu parliament wa ira agamba ati ndawo yo taina gwala ide naye Abantu abagala omubaka n'abasanyukira ku mbaga amubaka bangi. Olinawo enteekateeka zonna akinasuma pate ebikoze bitya mulina kyemulina kyokyonna. Okusinziira ku mbeera gye tuyitamu n'ekiba mu ggwanga kati ekya Uganda. Ffe nga abali ku ludda luno ababadde balina okubanga ffe twandibadde twalayidde. Bannakampala bano bannayuganda wakyaliwo ekiyongobero. Emmere eyinza obutawooma. Emmere eyinza obutawooma kubanga abantu bagamba nti omubaka ku mukyalo wa Kampala twagala pale tugirire ddala lumu tuwali mu ki tuwali mu state house naye wano kyetuyinza nituyinza okugamba nti twagambye ekyo kyonna tukiwonge tukiteeka eri Katonda okwesabira obukulembeze obw'abantu okusaba okubeera nti no bannaffe bali mu makomera bateebwa okusaba okubeera nga buli alina obuzibu obw'enjawulo obutereera eggwanga lyaffe okukyuka mu mirembe okusabula obutebenkevu n'okulaba nti tubitere n'okukyusa obuyinza mu ki mirembe era kyetusinga nga tokutukasimako buli ssaala gye tusaba era nga kiri kontinuwasitunga mukama Katonda twagala Uganda obukulembeze bukyuke mu ki mirembe kubanga tukimanyi bulungi Katonda akusasula. Okay. Bw'okola obubi ne Katonda akupanishinga. N'olwekyo ng'omukulembeze wa Kampala kimanye nti ndi asalepe eri Katonda kye kisookera ddala ate n'ekirala abannoonze be bakama bange. So bye bintu bibiri. Tugenda mu Paalamenti debate ebaddewo ya Speaker of Parliament. Twasemba okumanya nga balinga basatu awo. Waliwo Jacob Oulanyah, waliwo Speaker Kadaga, waliwo Ssemujju Nganda. Abakyala tubalaba awo ne bagenda ffe tuli ttiimu Kadaga. Mwe mwagenda mumayiza nga muli ttiimu ki? Ekyo Saimo omanyi bagamba nti omukulembeze okwetegereza kuno nakwo kukulu nnyo. Omuntu abeera sipiika wa Paalamenti oba deputy speaker alina okuba nga national character agatta abantu bonna kubanga abeera akulembera abantu abakiikira abantu abeezikiriza ez'enjawulo. Naye nze nga Shamim Malende era ffe nga mu national platform zekyentunuulidde tuba nti ffe twagala sipiika anaatambulira ku mazima n'obwenkanyi ataalinnyirire ssemateeka ataalinnyirire mateeka anaalwanirira enfuga eya demokulasiya okulaba nga paalamenti yeekoze ki teyeekubiira bweba esala mazima naki na bwenkanyi era nze nga Shamim neetunuulidde sipiika ki oyo akimanyi nti abantu bebakamaabe so si pulezidenti wa ggwanga so si bakulembeze babiina bya bufuzi so si bantu bamuwaddeyo kiki kyokyojja mu miro so n'olwekyo ensonga eyo zetetukekwasuka lwaki essaawa eno
sinza kugamba nti kana shanete platform ona shemande ndi nyemeride chi nda kucha ina yo ebisera bingi okongera kwetegereza abantu wano ndenga bandi basse ku board so ensonga ezimu zichani kugerebera kale ndoza no wech tete yanatira okubanga ate afundikira ate tumalabe chakoze wechituse atomba kayambalemu amalo okwambalamu tulabo bebigambo like wadola ideko ko obagwa no kusoso mera nake saimo wadola ideko nake saimo le kaso ko ntudukisa olinga kupenza nasemba kukulira gundi house akokula ira kwa mirundi mingi naye kankuwe changu yo muchagenda okutegera ne munakamba ne bayibanga tubadde muri tuche jinja onga national tech platform already twakube ebirayiro also valentency okurespecta constitution okwimira abantu webatwagala tuyimirire okusigala nga tutambule masa n'obutambulirirwa okay. So already kye kirayiro mwalayira kiri direct kiri mulayini already mukyetugenda okukola nekyetugenda okukola ki wabula kino kyetugenda okukuba kolo kyekyeggwanga ekiri mu ssemateeka ekigamba nti oba tolayidde tosobola kwashumenga office oba gituula so lwaki okulayira tuzze tulayira naye ngaekikulu kyakutuukiriza oluvannyuma lwa okulayira era shami mu malende naye mbadde nga sinalayira ebintu bye mbadde nkola ne bannakampala bye banneesigiddeko ne bannayuganda kugamba kyo waayimirira emisana wayimirira nekiro kyayogera ne saimo ku makya era n'ekiro kyakola kyusa kyayogera kati ekirayo okutuukiriza ekikulu kutuukiriza ensonga gye badde nerabidde ensonga y'abanubian ndi edi mutwe n'abaana abalala abali mu makomera kubanga at least ensi neggulu alisi ye kumanyi ku kintu kimu kulwanirira ddembe ly'abadde bakwatibwa nga NUP mbadde mukomyewa sofa ensonga ya edimuto weyimiridde kati bamujanuli yakuba nti enkya olunaku lw'emmandi bagenda kubeera nga baddamu okuleetebwa bali tebaaleetebwa baaleetebwa luli nebagamba nti omulamuzi ne batutegeeza nti omulamuzi omukulu jeno guti yali mulwadde okulayira kwali kumuwuuba nekya ne batugamba nti emmotoka yali teri mu mafuta munaye ne tuguma abaana ne mubba ente ez'omulamuzi guti naye nga bakomawo mu kummande mu jeno kuti mashemakiri nangashame mumalende n'abalanyizi bedde bawala tugenda kubeerayo tugende okulwa bannaffe okay so kadi ye process gye mulimu ate nekyasaimo kyendagala okujukizaamu nakyo lwebankiriseewo nti ng'ovudde kuba edimuto waliyo abaana bangi nnyonyonyo ekitane mu makomera ag'enjawulo era kano akaseera kano nza okuba lina londe bwange omubaka omukyala mbadde so period eyo transition eyo okuva walipaka wano tugenda okulaira mbadde nagoma nnyo ku bombo kotimashin waliyo abaana twakajja ndooza beya 67 weninkanga mu musanvu koze ebombo yewaali ani gwe mwata onanimaneja wa bobu wenu yali bombo bondi selectavi yali bombo gye bamuleeta kati waliyo abaana abalala baba pigiza from across Uganda naye ng'abantu abasinga be basanga abaana mu registrate abamu abambaga abasambazabambasa nebabako ebifaananyi abamu beba drones bezipiikinga kati abazadde bangi bali eyo n'abantu bagamba omuntu wagesimanyi gyali naye ku bomba kotimasho expense gyenfunye nga gyendi baleeta abaana n'omukubirawo olumu n'essimu okunoonya abantu so abantu bali bakyaliyo ekira baleetewa ebombo muki mu kooti ne kooti center naye ngaeyo gyembadde era twakalya abaana nkankaga mu musanvu so abantu bali eyo baagala ababeeyimirira oba osobodde osobola okuyitako ebombo kooti masho naye n'omuntu weyakubulako kooti zituula ddi olwo bombo kooti masho ofunira obudde bituni mande ku thursday ogendawo gwe n'obuuza omuwabi waki wa kooti era bajja kulagira bakulaga e cause list olaba wamulimu owooluganda lwo oba mulimu mukwano gwo oligwoli okunoonya kale tulina omubaka Shamim Malende atwaze wano mu botiki nga bakyagenda masuwira nga tebatunga 256 fashions abakyagenda masuwira nga tebatunga olweru agenda okubanga ati zimu kuzaanayambala eitha kulayiriramu oba eitha nga yeeyongere manyi kakati okuva okwonda kwagenda kuba bali bize at least kumukwasaganyiza nga ali mu kweza engoye mu kweteekateeka ku mikolo gye egy'okulayira ate okwongera okubanga tumanye omukulu tulina we tutuuse okay kale ndowooza tugera mu dakikanga meka dakikanga ttaano okubeera nga ate tumaliriza kale omubaka ndowooza tusembyeyo ki tetusembyeyo kisinga obukulu tetwongera kugumya bugumya bannayuganda era nange gashami malendo omubaka omukyalo owa kampala omulonde nongera kugumya bannayuganda nti obukulembeze bwange
bugenda kuba obukulembeze obugatta kubanga emitwalo asatu mu gumu abantu bonna mwannonda abaami bannonda abakyala ne bannonda abavubuka ne bannonda abakadde mwannonda abato ne bannonda abaatigokawa ne bannonda aba FDC ne bannonda aba NRM ne bannonda obukulembeze bugenda kuba inclusive ekyokubiri obukulembeze bwange bugenda kubanga consultative leadership obukulembeze obw'okwebuuza ba opinion leaders abantu abakulembera groups ez'enjawulo mu Kampala abatembeeyi ab'obutale abaaki bakulembeze bannange tugenda kubanga tukolera wamu offices ez'enjawulo mu ssubira okuzikonkona olw'okutuukiriza obuweereza ku bannakampala ne bannayuganda ensonga ey'okusatu obukulembeze bwange amwe mugenda okubeera nga mmwe bakama bange era mu bakama bange era we kibadde nga kiri ebbanga lyonna so tuleese kye tuyita servant leadership nekya obukulembeze obwa ddala real leadership obukulembeze bwe buliwa obukulembeze obutali bwa katemba tosuubira drama don't expect that drama naye obukulembeze obwa ddala kyentegeeza nti tosuubira kuyimirira mu wantu nkole ekintu kubanga njagala olabe nti nnako kyenkola wabula ngenda kuyimirira wantu kubanga nsanidde okuyimirirawo nti ngenza mu bombo potmash njayo basibe nebavaayo so sikuba makambeeko kyenjogera ondabe mu kisobolowooza obukulembeze obwenyeza okuleeta ku mmeeza n'okutondeza okuba ti mama tuwa ekyokukola shabe mumalege mu paalamenti gyengenda sigenda kwogera bintu biva mu magezi gagenda kusoma kwange kubanga ndi mutume mupime ba paalamenti oba mutume abantu we bakugamba ab'obutane bagamba tukolere kino tugambireyo kino tusakire wano ekyo kyokola era ekyo kyenyeza okukola ki okukola kyokola ekigenda okusinga okuba ekikulu saimu mutamu yange ya ofiisi eno mukama gyampadde ne bannakampala gyebampadde kyekyokubeera nti nno tuwuliriza tukuŋŋaanya ebirowoozo by'abantu era tubitwale tubiteekeddwa okugenda era tubikubanga tusobola kulembera Kampala nagundi nga tuli ffekka tekisoboka ekyo okusobola okuyamba abantu olina oyo waseggirinya abantu balina bwe bagabanayo mubaka anaalayira nonno munnage saimu ensonga gyoleseku eyo yonna gyempita wansi nayemanga siri wano wa osika oba nakasero bawa yonna eyo makindyo wansi yonna yonna bakugamba ekintu kimu kebeka mokya nti bannange omubaka wa honorable Ssegirinya embeera mbi anaalayira naffe era nga bwe yasaba era nabwe kinyonga okusaba nayuganda nti twongere okumuteeka mu ssaala agenda akuba ku matu mpolampola naye tukimanyi nti katonda ng'ayagadde abaana bamusobozeza ajja kusobola okutravelinga baka koze ali mu lwakusatu ali ku lwakusatu yomu kubasembayo naye ali ndowooza osiku lwakuno olowooza wiiki yonna yakulayira yona anti batulayira mumande ku lwokubiri ku lwokusatu nekulwokuna ku lwokuna then ku lwokutaano sipiika atiast afunemu agawanika bayibuli najja bba tukoze bubi so tumusabira kusabisa kubanga ne bannakawempe bamusabira nebannayuganda bamusaba abantu bamwagala so tugamba ekyo kyokka naye bwana abalemereddwa nosa wabeerawo enteekateeka endala basobola okubanga basobola okulishedulinga okulayira oluvannyuma lw'okuwona oka kale taatumaliriza kale kaakati ndowooza katugende tulaba omukulu ekintu kyakoze eki kyatufuniddewo ate tulabe omubaka ate ndowooza tulabe kibwe kinaaba kirabise Ruka mtu labi mtu nzigenda wali mu kamera aha aba soko bali ngasina maliza mu baka soko obalagiye bo osangibwa samanya ga ebamta Oscar Shields at Musuza sango ane kazo ku Saint Luke that was leo solo ko funa ku namba 0705887443 okay ngate la nga design ga abantu abamani bangi okay omugeto je tumba byona tubikolere na tumala ga kwambi we omubaka yes sir yo nyido olunaku nange ndi musanyufu okuba nti munnange Oscar Shields ataddemu kano lunaku olwaleero naye mwesiga kubanga munnange abaana bafe abageto n'abakyala
bantu wako lebi nituwe bie nja ulumbifeo jivali na ule cho si chilu jivela kapiko kena kebo nipo kwanga kwa waka lampo yetu waka lampo wakida bantu bafe nke na talent yes ngatu maliliza yes katubenga bala ida mwa utulabe ngangawe tunyumie wetu Oscar funa funa ya uba chitabu utulabe kwao mbaka fana ala ida Iyo na receipt. Inati bila enyi. Bakoza mkono gwa gundi chi. Madoti ya okai tugeze usinya. Kozeba tukatukosenge tukozesa. Oyagala mulugano wa muluzungu. Muluzungu olugana lugena tesa mu lugana eno ji. Olise luchiko lwachika. Sayi ba yagala kula amunga ndera katika anda iremo. Hai. Mm. Malende. Bigambo ngo byawula bulala. Shamim Malende, Solomon the Affirm. Yes. Solomon the Affirm. Yes.